Majini obaga bagafana na gati abo be bane bagamba bange to mara kuba munyanja ofune sente narenze ne manya ale no njagala ekintu ekyo bunyizo kikudamu nti abantu njagala na dalanga kino kitumire banna gomba bannange ekyo njagala kibave waliwo muyimbi seba ye sebata yayimba yonjo muki omulimu gwo omulimu gwo ni deramu kumkweza nga gamba teriba ki teriba dogo kati kangwe ekyo kulabira konze nja kuwera mu byange nga Canon Disco Sounds nze Canon Disco Sounds okujitandika najitandika n'obuzindaalo mukago bwa waggulu nentandika ne bubesi businga bwali bubesi buna negati wenjogerera ku sawe Canon Disco Sounds ina full range ziri 12 Canon Disco Sounds ina buli tala Canon Disco Sounds ina zi projector Canon Disco Sounds ina buli DNA kintu kino kyempa abantu gwefuula oyonja omulimu gwo guteekemu ifuuke dogo okay era atayagala kuteekamu yaliite dogo